Government yazimbidde abantu bebunyola amayumba okubalirira olw'ennyumba zaabwe ezamenyebwa mu kukola amakubo omunaayisibwa amafuta. Zimbidwa kampuni ya Sino ku Uganda wabula ng'abakulu bano baganya okwogera ensimbi ezakasaasaanyizibwa. Gazimbiddwa mitundu by'ensonga mu luka gwe Buhuka mu ggombolola ye Kyangwali mu disitulikiti ye Hoima. Francis Rubatemba omu ku baasengulwa asangiddwa ng'azze okulaba omulimu ogutuuse era ne yeebaza gavumenti okubazimbira amayumba ag'ebbeeyi wabula n'asaba nti bo ng'abalina ebisolo gavumenti bafunire ku kifo we bayinza okulundira ebisolo byabwe. Tufurramu eturondera handi tuhataza. Omwogezi wa kampuni ya mafuta ya Senoko Amina Bukenya agamba nti abantu bano baali tebayinza kubawa nsimbi nkalu kubanga bandiziridde aye ne batandika okwekwasa nti tebaasasulwa. Naye twali tetuyinza bajja kubazza mu buyumbayumba kati twagoberera omutindo ogwo so kwe kulaba nti nno ate kati gano amayumba ga mulembe okusinga ku mayumba ge baalinga gabeera. Omulimu gw'okusima amafuta mu kitundu ekyo gukwatiddwa na maanyi nga tutuuseeko ku kifo kya Kingfisher Fo nga bakyasima bagenda okuyisibwa empiira ezinaatwala amafuta kusenga gyereebuseruka mu disitulikiti ye Hoima. Yinginiya Francis Ngabira n'agamba nti babuzaayo ssabbiiti bbiri zokka okumaliriza okusima emikutu omunaayisi wa mafuta. Ekifo kino kisangibwa kumpi n'ennyanja mu Tanzige nga yinginiya Ngabira no akakasizza ng'ebyennyanja ebiri mu nnyanja eyo bwe bitagenda kukosebwa. Enzizi z'amafuta ezisinga zaazuulibwa mu bitundu by'ebuliisa kati balina okusima ne bateekamu empiira mu ttaka amafuta mwe ganaayita. Muhammad Sendegeya yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV1.